Denmark okubeerawo ekibinja ky'abazannyi 27 aba ttiimu ya Uganda kisiibuddwa okugenda mu ggwanga lino okwetaba mu mpaka zino. You represent this nation and make sure the grain flies high. Empaka zino zaakubeerawo nga 3 omwezi guno era abaddusi abasoba mu 13 okuva mu nsi yonna be bakakasizza okuzeetabamu. There are many people that go in athletics and go with witchcraft. But we have not done that. We lift you up on high. Omutendesi wa ttiimu ya Uganda, Gordon Ayimbisibwa agamba nti abazannyi be bonna bali mu mbeera nnungi era alina essuubi nti bakukomawo n'emidaali egiwerako. So ttiimu eri bulungi kubanga bw'otundira ku ttiimu erimu Cheptegei Joshua, erimu Kiprimo Jacob, kubanga ku mwaka guno Kiprimo Jacob etakyali junior yayingidde senior. So ttiimu yaffe kusinga nnyo ya senior men, ttiimu nnungi nnyo era tusuubira kugenda ku podium ku gold medal. Ate omuddusi Joshua Cheptegei ono nga yawangulira Uganda emidaali gya zaabu 2 mu mpaka za Commonwealth Games omwaka oguwedde agamba nti bannayuganda bamusuubiremu bingi era akakasizza nga bwali omwetegefu okuwanika bendera ya Uganda. I'm really very confident of the team, and of course when I'm confident in the team that means also I'm confident, so we are expecting really the best out of the team because we have really had good preparations and everybody is feeling good. Yeah, so the rest we leave it to God. Yeah. Guno gwe kugenda okubeera omulundi ogwana mu esatu ng'empaka zino zitegekebwa nga Uganda yategeka empaka zino mu mwaka gwa 2017. Beka Resabla, BBS Terefaina, Gambuze.